Bw'otambula ku nguudo z'omu Kampala, olaba ebidduka bingi ebyegombesa okutunulako olw'endabika yaabyo. Muno mulimu emmotoka ne pikipiki ebisikiriza era olw'ensonga eyo, abamu bamaliriza babiguze wadde ng'oluusi babeera tebannatuusa kubigula. Salongo Wamala Joseph Mulindwa, omukogo mu bidduka naddala emmotoka, atukubidde tochi ku mmotoka eyinza okwanguyira omuntu ng'ennyingiza entono. Yandibadde emmotoka eyo gy'asobola okumaintaininga fuel consumption yaayo, gy'asobola okufuna spare waayo, ate nga yandibadde era emmotoka eyo ng'esobola okumala ebbanga nga nnamu. Salongo agamba nti omuntu mufuna mpola asaana afuna ekika ky'emmotoka ezirabika ng'ennyingi ku nguudo, kubanga ebikozesebwa byazo oba ebyuma ebisikanika bibeera bingi ku katale ate nga tebiri ku buseere. Nti ojja kwesiŋŋaana nga oyina emmotoka gwagiyina wekka, naye nga abalala balina bika birala, kati eno gy'oyina wekka eyo ejja kukubonyaabonya okufuna sipeeya waayo. Nti omusuubuzi tajja kuleeta sipeeya wa mmotoka nga ntono nnyo mu katale, alekeyo spare wheels nnyingi. Ayongerako nti era omuntu mufuna mpola oba ayagala okukekereza asaana agule emmotoka enywa amafuta amatono ereme kumulemerera. Bwe nayogera mu capacities ziyinza obutategeerika, ne kati kangezeeko okunnyonnyola nga okuva e Kampala ogende e Masaka enywa emitwalo esatu. Emmotoka nga zino eziyinza okwanguyira mufuna mpola mulimu nga Primo, Raum oba Spacio, ate era ng'ekirungi kyazo nti bw'ogikoowa amangu osobola okugitunda. Premium zirimu ebika, mulimu latest model zibayita new model ku katale, ne ordinary premium ezenga eyamba nnyo nnyo bw'ogitunuulira, ekoze kinene ate nga ne resale value yaayo ya waggulu nnyo. Ne kaviti sisi kabi kumufuna mpola kubanga emmotoka ezo kusipeya bwazo siwa bei taleekaana. Salongo agamba nti kikola nnyo ng'emmotoka eno okitumizza kuva bweru okwewala ebisale byayo okukalamuka singa obeera oyagala kugula etavugiddwamu. Oyinza osanga nga emmotoka egula ddoola 65 ebweru, nga bw'ogishippinga n'ogituusa wano ejja kuggwera mu ddoola nga 10. Naye nga bw'ogenda ogigula mu bondi wano ewaffe etuuka ne bakukyaginga eza bondi, ne bakukyaginga omusolo agukubamu times 2, ogenda okwesiŋŋaana ng'osevinze okusinga agenze mu bondi. Ono atubuulidde ebimu ku biviirako abantu okulemererwa emmotoka zaabwe n'oluusi ne bazisikako ne ku kkubo. Kiva ku mmotoka wagigula, kigendererwa kyali ki, wafuna okuwabulwa, wabula because of ban wagon, kubanga osanze Salongo ayina emmotoka, osanze gundi yagula, nange kangule enfiitinge. Era awadde omuntu ayagala okugula emmotoka omulundi gwe ogusooka amagezi. Kigendererwa ki ekikutuma okugula emmotoka eyo, era kikyoyagala okukola n'emmotoka eyo? Kale bw'omala okuddamu ebibuuzo ebyo ebibiri, wandivuddeyo noonoonye emmotoka gy'oyagala eyo eneekuyamba nga eyina buli kimu ku katale. Ismail Nsubuga yakusakidde gule eno ku Crowkedde TV.